njagala kutegeeza muganda wange Rasta n'abatulaba bonna eri bangambye nedakika tewali tabu zimala amagye gakiikirira ba parliament 10 mu parliament kyokka ate procedures za parliament tezigakkiriza wadde n'okunyiga ku kintu kyonna mu parliament nasitakookawulidde ekyo nkyo njagala birenga ensonga lwaki ebimu tuba tulina okubyogerako ekyokubiri this is a national army UPDF it is not Museveni army ngono wadaga nti Museveni ajja kujja atuuze bajje no bakole ekyokusatu nga mwanyinazo yayogedde Onebonakatu tulina amateeka getugoberera tetwandibadde natugamba nti no omukwanga lwaki mulowoozamu nti Museveni alina okuvangayo mutabani we buli wakoze ebikyamu awumbirire naye nga ate abalala abamagye bavaako ne bakola ebikyamu in fact ebiri even more lighter ate bo mateeka ne gabagoya ne bagenda mu general court martial so ekyo kikulaga impunity ey'ekika ekyawamu in fact omuntu ena wajja nakijustifyinga zemba mwewunya kubanga obutabanguko mu magye eva buleka ffe abawansi nga ffe tukola ki tunyigiriza kati maliza na kino General Muhoozi Kainerugaba binaabikola simply because si muntu muteeketeeke one teyasoma tamanyi kye bayita diplomacy tamanyi kye bayita international relations betwasoma course unit Makerere ng'olina okusoma international relations eggwanga lyeyisa litya n'eggwanga eddala naye teyasoma nezo kirasi ono weda zasomayo tosobola kusangawo qualification ye ngono yage nti afuna first class kubanga yasembanga eva Sudani no towulira Trump ng'alayidda Sudani tulina okutereezaawo President Museveni kyasinga okwagala amawanga gonna agatwetoolodde okubanga tugatereeza Sudani teteredde ate Sudani katumu bukyanga Bashiri bamuwamba gomanye kiriyo kukimanyi nti Sudani bajawulamu bajeno waliwo jena afuga side ni wabawo ne jena afuga side wano mu Uganda kikwatirako ate webitukwati ezimu principles zaffe enkolagana yaffe n'amawanga amalala pan-africanism tufaayo nnyo okulaba nti Sudani etebenkera nga bw'olaba Somalia okimanyi bulungi nti Somalia America yalemwayo kubanga Abasomali bakuba America ne bamuddusayo yali Museveni yagenda n'atebenkeza Somalia ne Salweruja emirembe tikatulwawo okuli akantu konna akatulise mu Mogadishu naye nga ate America yalemwa so kati n'olutalo oluyinda e Sudani Khartoum lugendo bana myaka emeka kati jeno bwayingirayo ate bali badde ndoza tukuba nabukubi mu ngalo kuwa mu information ne bannange bano jeno Muhoozi bwe yali atandika mu byokusoma yatandikira wano ku State Parents okusoma kyekyo wanti ng'atandika ebyokusoma bye kakati wadda mu magye yasomera mu Royal Military Academy Sandhurst eryo mugimanyi bulungi officer cadet course mu gye lya Egypt okyulya ssebo commander course battalion commander course Kalama kwegamba byonna biri wano no si byakugattiriza ati nze gambye ebintu kati bw'oyagala okulaba training zayitamu genda ku Google obifune bulungi kiyinza okuba nga oba oliawo kyangu okuba nga singa neyibanga Congo oba Sudani aba n'ebizibu kyangu gwe okufuna ebizibu ate naawe bikulumba nga tugeze ba refugee obamanyi banoonya bye baddukira timumbeere mwe bera oluusi oyinza okuba weetaaga okugenda okubaako gy'otereeza abamu baddeyo gye babeera naye ngamba nti oba olya mu Sudani mundu bwe zinaasukka ogiga South Sudani y'ebiseera ebikadde kyabanga kyantu kyayangwiranga abantu okujjanga eno n'amamu ne bakola bye baagala ne babba ne baddayo ne Congo jjukira so kati nze nalirowoozezza nti si kibi era nze sikigaanangako Uganda kutunuuliza lutabaalo mu ggwanga lyonna eritwetoolodde General Muhoozi yali ayingira amagye yagayingira mu bumenyi bw'amateeka ng'owerudiyo General Muhoozi y'omu be baali bamukuza baleeta n'akyemalira Kano Mwama El Gaddafi n'amubuusa amadaala agasukka mulimu n'amukuza General Muhoozi okufuuka General takiriiko lwakuba ateekebbwa okuba nga atuukiridde okufuuka General naye ali kubwa General olw'okubanga balina olujegere bavuga olw'okututwala mu North Korea kino kirabwa lwatu eno family okuva ku maama buli omu bamufunirayo akafu tebereza omukyala tasomangako by education yakutte ebyenjigiriza by'eggwanga ebitambula ebyenjigiriza nga n'abaana be tebasoma era babayisa buyisa ne bavuga ati gwe tukodde basomerawo njagala tubebeerufu Abannayuganda njagala tubebeerufu
njagala tube beerufu ddi General Muhoozi lwe yali atudde mu sseematendekero w'ebyobutebenkevu era enkola ye yali etya. Enefik Media. Njaka tutandike n'ensonga ya General Muhoozi Kainerugaba. Olutalo lwe ne General olutandise. General no nazzeemu okumulaba ng'ali mu judge ng'ali nga musumba ng'agoba ebyokoola. Okusookera ddala njagala kwogera ku nsonga eyo emirundi ebiri. Nayogerako wano ku Fake Media ne mbagamba nti gavumenti ye NRM wano etufuganga bula bwe tubeera mu nnyumba, naye bwe tubeera mu nnyumba bateeka emmere ku dining. Bwe bateeka emmere ku dining ne wabaawo abalira ku dining. Kakati bwe balya ne babwegera ne bakuta ne bajja ne bajjawo amasowaani, ne wabaawo emmere esigadde ku masowaani ne wabaawo abagirya. Kyokka ate bano nabo bwe balya ne bakuta ne baba bagenda okwoza ebintu. Abo batuula eno wabweru waki w'ennyumba. Abo mwosanga bano bakagame mwa bagenda okulya kw'emmere eyozebwa mu bintu. Kakati olwaleero ekyo kibeera reflected kikulaga because literally mu mpisa ey'amagye omuntu ali ku ddaala lya General nga gwe CDF gwe mukamaawe tosobola kuyimirira mu lwatu mu bantu n'omulifalingako nga bafuni. Wanga tweet ya Muhoozi yabadde eri very clear. General Elweru is a buffoon. Tateekeddwa n'okuteekebwa kubeera mu magye ga UPDF. N'ayongera nako n'agamba nti I want him to use his tiny legs to run as far as he can because I'm coming after him. Kitegeeza nga amaze n'okumudescribinga nti alina obugulu butono bwe buti abukozesa okudduka. N'ekyo si kye kisoose lwakuba nti bannayuganda eva beerabira nnyo beerabirira ddala ne tulina kubajjukiza ebbanga lyonna. Omugenzi ono eyafa mwami ono yali ewerisa erimu Jeno Tumwine yali ku rekodi n'ayimirira mu bantu n'agamba simanyi oba akyaliwo mwami bamuyitanga Jeno Angina bali muyengawo nga bakayana ku nsonga z'ettaka erimu n'ayogera ekigambo you want to spoil our army. nga kwegamba General Muhoozi ne saaka eyo yonna yonna amagye ga Uganda tebakyagalaba nga UPDF army nga aga Uganda magye gaabwe. So ekyo General Elweru wano nze ndi musanyufu kimutuukeko kubanga tuze nga tubagamba ebbanga lyonna mwe mulowooza nti mukolera General Museveni ne famire ye mukolera NRM bano bakagame mbagamba bulijjo naye muli bapakasi mu NRM temuyina buyinza. You are not NRM. Ngera ne General Elweru bwe lwamuga kati General Elweru bamukozesa Museveni namukozesa as usual. Simanyi balwaki abantu tebatebana kutegeera modus operandi ya Museveni use and dump. Kakati yamukozesa ekifaananyi kya General Elweru nekyonooneka ensi yonna kubanga yamukozesa okutta abantu abamaliriza wano bwe ekyo kyongera okulaga era bannayuganda balala bonna abali mu layini bwe bati abalindiridde okukolera NRM. Enkola y'NRM tejja kukyuka ebbanga lyonna ojja kukozesebwa naye olunaku lwolikera okuvayo okwogera ku mazima naddala nga gathreateninga dictator n'abamusemberedde ojja kutwalibwa entyaje esembayo wakati General Elweru ebyo biwedde saawa yonna biwedde Honorable Kagame wangambye nti General Muhoozi tatankula ntalo kati olwa General Elweru luvuddewa tukyali ku yavayo n'alumu yagambako yali Kenya yagamba gyasobola olumba mu ssaawa 2 nga taking over Nairobi. Nairobi ngewedde kati yagambye agenda taking over Sudan kasita Trump alayira saawa yonna. Ndowooza era nga abooluganda banga bagamba abooluganda bita ebikoonagana tebyatika. Manyi nti wayinza okuba nga waliwo obusongasonga obwaviiriddeko bajjeno bafaabo okubanga bafunamu obutakkaanya mu institution ze tulina era ezisinga okuba organized tulinamu amagye. Ensonga bwe zijja nga za kinamagye era tujja kubanga zijja kukwatibwa kubanga njagala kumanya General Muhoozi engeri gy'avaayo n'atwitinga buli kaseera
talina bamuyambako anti kubanga era oba tawabulwa ye CDF kimanyi bulungi nnyo ti ye muduumizi w'amagye kakati kyenkugambye nti Lieutenant Peter Erweru kugaye bonna bajjeno naye wabaawo ensonga era manyi nti kigenda kuva mu mawulire mu nnaku ntono nnyo ojja kuba tozzeemu kulaba Erweru ng'ayogerwako nga ne Muhoozi ayogerwako ku nsonga ezo kubanga obwo obutakkaanya obwalabiseeko butono nnyo kubanga omuduumizi retired General yawummula ajja bumalawo General Muhoozi tagenda tutankulira entalo mu nsi endala kwakati avudde mu wano mu Uganda n'ebweru alungi ate bweruwa ate kati Sudani sawa yonna Sudani no towulira Trump ng'alayidde ati Sudani tulina okutereezaawo President Museveni kyasinga okwagala amawanga gonna agatwetoolodde okubanga tugatereeza Sudani teteredde ate Sudani katumu bukyanga Bashiri bamuwamba gomanye kiriyo wekimanyi nti Sudani bajawulamu bajjeno waliwo jena afuga side niwabawo ne jena afuga side wano mu Uganda kikwatirako ate webitukwati ezimu principles zaffe enkolagana yaffe n'amawanga amalala pan africanism tufaayo nnyo okulaba nti Sudani etebenkera nga bw'olaba Somalia okimanyi bulungi nti Somalia America yalemwayo kubanga Abasomali bakuba America ne bamuddusaayo yali Museveni yagenda n'atebenkeza Somalia ne Saweluje emirembe tikatulwawo kuli akantu konna akatulise mu Mogadishu naye ng'ate America yalemwa so kati n'olutalo oluyinda e Sudani Khartoum lugendo bana myaka emeka kati jeno bw'ayingirayo ate bali badde ndoza tukuba nabukubi mu ngalo kubanga twetaaga emirembe gy'Abafirika bannaffe ab'e Sudani Khartoum bajeno bano jeno simanyi baani Dagalo simanyi naani balemeddwa okukaanya ne Burhan okiwulira kakati tulina Muhoozi bw'agamba nti tugenda kukwatana ne Trump tutereezeeyo balina okutereera kubanga twagala musaayi guyiike mu Afirika naye abagoba dda nno mu Amerika baani General Muhoozi batugoba baali oli Junior Biden Junior naye Trump enkolagana yaffe gye tulina omukwano gutusaza mu kabu so tujja kutereezayo Sudani neyanziza josimanyi nti omukwano gubasaza mu kabu onemenyakatu ng'oli wa NUP naye buli gwe tulaba General Muhoozi ng'ayina kuba yali mu myaka gye tugamba nno wakiri giyinza okuba gyefaananyiza kujja Honorable Kyagulanyi twandirowoozezza nti essaawa yonna tuyinza olulaba bbato y'abantu abo babiri General Muhoozi ebintu byakola ng'eggwanga bituteekawa kyannaku nnyo Mwami Shafiiki Abannayuganda balina ensonga ezibaluma naye kituluma nnyo nga ffe bannakazadde b'eggwanga okulabanga omuntu omu ataateekebwateekebwa bakadde be eyagwa obugwi mu bintu kubanga tukimanyi bulungi nti ekifo kyalimu yakifuna ku credit ki yayita mitendera ki criteria ki yali bonus nti olw'okuba azaalibwa mu first final emire nga tebamuteeseteese tamanyi kyakola abeereeyo jeno kitegeeza ki gw'ogenda kujja weeyite profession gy'otali oyo jeno lwakuba nti bazadde be baba basawo baganda obanga bakwatako emmundu oba mutabani wa musawo muganda naye toba musawo muki oba tosawula twagala bannayuganda kwegamba tetumayina kumanya kyenva nkubiriza abakyala bateeketeeke eggwanga buvunaanyizibwa bweffe bamaama okutuuza abaana baffe ne tubalaga babeere babuvunaanyizibwa bwe bakula nga bakutte eddimu ly'eggwanga bakole ebibasuubirwamu kukola kyakulabirako kibi nnyo nti ayeebaka gyebase ng'akubiddwa byakubibbwa n'azuukuka n'awandiika ebintu ebisobola oteeka eggwanga mu bulabe mukirabanga ekyokusaaga okwo okusoomooza n'okuwakula entalo ezitamukwata nako kubanga bw'abanga ejje lyaffe likyalimu ghost payment nga talitereezezza ng'atayagala okuwakula entalo mbwatereeze eggwanga eddala nga n'eryaffe likyali bubi nnyo kiba kyannaku nnyo oyo mukubi wa ddiiru oyo mutabani wa Kaguta mukubi wa ddiiru
nti era buli woolaba nga yeeyingiza mu kintu wabeerawo ddiirwa egenda muki tebatulumirirwangako ate agenda n'atambuliza emirimu gye ng'amenya amateeka. Njagala ombuulire ddi paalamenti lwe yali ezze n'etulambululira emirimu gyaffe egy'abakuumaddembe gye bagenda ne bakola ebweru w'eggwanga. Bw'otunuulira accountability ne transparency eri mu magye g'e Uganda enakuwaza. Bw'olaba embeera ebitongole by'okwerinda gye bikoleramu n'engeri gye bituweerezaamu kyova olaba erujja kulaba ng'obutabanguko mu ggwanga lyaffe buvuddeko ku mbeera y'abannamagye n'abapoliisi okulabika obubi. Era ojja balaba mu kalulu, ojja balaba mu biseera by'ennaku enkulu nga bamanja kula obusawo, ojja balaba nga bayimiridde ku kkubo bakole ebitalina nsa. Ate gwe weerabidde mu kalulu akawedde nti abantu bayambala abamu ofiisi yunifoomu zaffe ez'obuwoomusolo. Abamu baali muleeya ne batandika okukwata abakyala ne babatuusako gw'obulisamaanyi. Nze ndi mu kibiina kya National Unity Platform ntuukirirwa abakyala abanyigirizibwa. Yesebo kituufu abasirikale baali bakwata abaana alimba kiba naye ajja kumuwa information information gye njala okumuwa muhoozi talina lanka gye yali afunye nga bamuwadde buuyi abwereere. Amasomero gonna ag'ekinamagye agayiseemu tewaliwo gye baali bamuwadde nti kati oli meja oli brigadier kati oli lieutenant buli ranka gyatuuseeko mu muhoozi wonna afunye ayise mu ttendekero. Salongoze nkuwadde information neyanziza mama neyanze ate nga muwala wange njagala okuwa Uganda information ku mwami Kagame kyabadde ayogerako. Jeno Muhoozi yali ayingira amagye yagayingira mu bumenyi bw'amateeka ng'owerudiyo. Jeno Muhoozi y'omu be baali bamukuza baleeta n'akyemalira Kano mwama Eri Gaddafi n'amubuusa amadaala agasukka mulimu n'amukuza. Jeno Muhoozi okufuuka jeno takiriiko lwakuba ateekebbwa okuba nga atuukiridde okufuuka jeno. Naye ali kubwa jeno olw'okubanga balina olujegeero bavuga olw'okututwala mu North Korea. Taata jeno muganda wa taata jeno Musale ne jeno Kayinda Lugaba naye jeno. So ebyo byonna biriwo mu bumenyi bw'amateeka okuva nga ayingira amagye jeno Muhoozi. Saagadde n'abantu bannayuganda abali eyo beerumye na mutwe. Kino kirabwa lwatu eno family okuva ku maama buli omu bamufunirayo akafo. Tebereza omukyala tasomangako by education yakutte ebyenjigiriza by'eggwanga ebitambula ebyenjigiriza nga n'abaana be tebaasoma era babayisa buyisa ne bavuga ati gwe tukodde baasomerawa. Njagala tubebeerufu abannayuganda njagala tubebeerufu njagala tubebeerufu ddi Jeno Muhoozi lwe yali atudde museematendekero w'ebyobutebenkevu era enkola ye yali etya. Jeno Muhoozi yasomerawa teyali bweru w'eggwanga. Njagala tujjeyo amasomero gonna ag'ekinamagye. Let us be open. Nakola atya nze nakato bwe nali nsoma bwe mbadde nsoma ku UMI mu Public Administration and Community Development funye first class. Era njagala tubeere beerufu ye yafuna class ki era ate bwe tumala okusoma bagenda ne batuteeka mu practice. Jeno Muhoozi tumutunuulidde enkola ye gy'akolamu yonna mu nkola y'amagye kiki kye yali akoze eggwanga otereeza. Mbabuulire tulina ghost soldiers bane ekitongole kyasinza opafominga obubi by'ebitongole ebibiri ekyamagye n'ekyenjigiriza. Kirimu maama kino kirimu omutabani kino ekirala kirimu taata. Sebo
tewaliwo bwerufu tewaliwo bwenkanya tewaliwo musomereko ku masomero omukulu tetusoma masomero ati no ogenda ononyereze sebo oyo omuvubuka asomera ku ssente yange muvubuka aliwa ati gogenze nogira omuntu eyavaako ku mulembe gwange n'omugerageranya ku mulembe gwange kyenva njagadde omuwa ekitiibwa ne muyita omuvubuka je n'omuhoozi omanyi waliwo n'abayitako ne bava mu generation yaffe nga mubakakaati kamubateeka mu generation yene yaffe era njagala mwami Seafiiki otereze bw'oba oleeta jeno gamba namukadde jeno tomugerageranya ku mulembe gwange ekisooka ba jeno muwozi bamu ku bajeno abato betulina abato myaka emeka ng'ogyeko bajeno Kayula bajeno Sejjusa bajeno naye mbadde njala kuwa mu information ne bannange bano jeno muwozi bwe yali atandika mu by'okusoma yatandikira wano ku State Parents okusoma kyekyo wanti ng'atandika ebyokusoma bye kaakati bwadda mu magye yasomera mu Royal Military Academy Sandhurst eryo mugimanyi bulungi officer cadet course mu gye lya Egypt okyulya ssebo commander course battalion commander course Kalama kwegamba byonna biri wano no si byakugattiriza ati nze gambye ebintu kati bw'oyagala okulaba training zayitamu genda ku Google obifune bulungi moderator katono nnyo lwakuba kyannaku nnyo nti abasajja bano bagenda ne bayingirira akadde kange goba wa Saalongo njagala eggwanga limanye nti bamaama by the way let us be serious on this point tetuyisa buyisa baana kuyita mu mayunivasite twagala omwana tumuteeketeeke obukugu bwafunye buyambe ettafaali ku ggwanga mu institution eyo gye tuba tumuwadde awo tusobola okugamba nti ebitabo byono tubiganiddwamu naye ebyokubeera nga yalya sente yange eya fees gye n'omuhozi onkoze bubi nnyo ompadde disservice nga maama nti sente yange y'omuwa omusolo eyadde kuweerera amasomero ago gonna n'ag'ebbeeyi osazeewo okugangayira ku gweri yagayitamu yasomera South Africa yasomera njagala takinade njagala okubawa Jeno Muwoozi yayitanga atya Jeno Muwoozi yava wano mu ggwanga n'atwalibwa ebweru okusoma essomero lye sigenda kwogera n'atwalibwa ne mutabani we yali vice president w'eggwanga lino yali Gilbert Bukenya naye ekikwewuunyisa mutabani wa vice president Gilbert Bukenya ye yalagiriranga Jeno Muwoozi waliyo baamala okumulagirira ne bakomawo wano mu ggwanga ng'ayise bulungi nnyo mutabani wa vice president ekyaddirira n'olwaleero zembuyaga sebo yafuna accident yali mabira kakati mumbeera eyo be yali mu bibiina ebya wansi yasoma n'omuloodi Saalongo Erias Lukwago somero ki lindamu wowaga tumenye eddawo yasoma nabo kati nze nkugamba be yasoma nabo Saalongo Erias Lukwago ye yamukwatiranga peni n'amuwandikira ne mu kitabu nga ne sente asomera bwereere okitegedde ekyokusomera ku State Parent buli omu akimanyi yasomerayo naye nga bambi abasomesa bibatabukako ne batyabulwa kuba musajja muyeekera essomero nga batyo diggala bagamba owa kati ekyo kimujjako kubanga tiyasoma nanti okusoma n'okuyita byanjawulo okusoma nga n'okuyita byanjawulo byenjogerako njagala okole program olumbe eyali vice president omubuuze ki ekyatuukawo nga omutabani amaze okukola obulungi n'akomawo wano mu ggwanga kati betutunuulira ensi Uganda nze nnyina omukisa nti ndi Saalongo Katonda bakuwa ebintu bisatu olina okukyuka ne bwoba toyagala kyuka kisooka bakufuula Saalongo oba Naalongo olina kuva mu byansa kuba bakwawudde mu balala buno ekyokubiri Katonda bakuwa ekiwalaata yagala toyagala abakwawudde mu baki Katonda bakuwa envi n'otuuka mu stage efuna envi Katonda abakwawudde mu balala oyina okutandika okulambika naye tulina ekizibu mu ggwanga Uganda ekyomusajja alina ekiwalaata ng'alina n'envi
omuntu bwe yatuuka nga myaka egyo ng'afuuka kitiisa tujja kuyitira muzeeyi gundi akulye omuntu oyo afuuka mulogo afuuka mutemu akolima ate ebikolimiro bikwata yensonga lwaki abo bakyakutiisa eri ekyalo n'abaana abato naye omusajja oyo atiisa yava mu kubeera ng'atiisa bannayuganda n'ayagala atiise East Africa atiise Africa oba oliawo n'ensi yonna kyannaku okubanga omusajja oyo omukadde atuuse mu myaka gy'abalogo n'abeera nga yeefuukidde ddala ekizibu n'ayagala asigire n'omutabani nga yakyaliwo omutabani yatugamba lwatu nti senga nkwata obuyinza bannamawulire ngenda bakulashinga simanyi oba mwakiwulira era ntera nnyo okubanga mwogerako n'oŋŋamba komaawo ne mmanya nti kyotya n'atugamba nti Kenya mu ssaawa 2 aba amaze ogikola ki n'atakomaawo najja n'atugamba siagala nakulwayo najja ku bya General yatuwadde ekirabo ekya Christmas ekyokubanga tuzze tugamba bannayuganda nti General mutemu yeetaaga kukwata ne bamuteeka ku flying squad ne bamukuba amasasi ng'ensi yonna eraba omulambo gwe ne gwokebwa ne gutwalibwa mu nnyanja ne guyibwa General Muhoozi yayongedde okukonamu sitampu bye tuzze twogera General ye yalumba abantu b'e Kasese ne bakwata omusinga ne bamusiba ne bamuwaliza n'omuwaliriza okukkiriza emisango gy'atazza songereko nti kuwoda za General Muhoozi yennyini General Muhoozi yalagira ow'ekitiibwa Katumba Wamala ne President Museveni balumbe Kasese tokirinako bujulizi ani yali omudumizi w'amajje obuddo bali bayeekera ani yali omudumizi w'amajje obuddo omudumizi w'amajje obuddo we yali General Katumba Wamala era kigambibwa kyekyamukyusisa n'okuwambibwako yawambibwako naggalirwa nemumuza mu nguudo bemamala omuggalira ne bagana naye kale bambi sajja kino kyali kyaffeddemu katukiteeke mu nguudo kati kyenjagala okutegeeza nti bannayuganda mwekaabireko nga mwakalaba abaana ba NUP oba bannayuganda nga bakkiriza emisango oluvannyuma lw'okuteekawo embeera nga tebalina kyakusalawo nga twalaba omusinga ng'eyakulemberamu okutta abantu b'e Busiiga oba b'erunzululu ye General Oreru nga bwe yamala okutta abantu n'akuzibwa n'atakomaawo n'atwalibwa ng'omubaka wa Parliament ow'amagye mu Parliament y'eggwanga naye nga America evuddeyo netugamba nti oyagwana kusebwako natti era ne bamuggalako omwayayi oyo n'ayimira ku madala ga Parliament n'atugamba nti ye talina kye yeetaaza America enkuba eryokanga n'etonnya mbadde nsaba General Muhoozi mu bubi bwe nga CDF akwate General Oreru amuggalire akakiiko k'amagye akawozesa abantu ba bulijjo kamuwozese kamusingise emisango batuyambe bamuteeke ku flying squad bamasasi ng'ensi yonna eraba olw'ebikolobero bye yatuusa ku bantu b'e Kasese kuba kitegeeza nti senga addamu okufuna omukisa abantu ba regioni zonna endala tugenda kiruzaako ekyali e Kasese onabe twaha neyanziza neyanzege teri kintu kisinga kunnyumira nga Honorable Nakato kwesiga Honorable twaha naye beera mugumu kangenewa salunga tono Nakato ngenze wa Rastafari neyanza General Muhoozi abantu oli bwatuno yalabira ddala nga General Museveni yabayogedde General Muhoozi wabayogedde kale ate mwana ttu ekyemisanze ngenda kugamba nti ensonga z'abajjeno zigenda baza abajjeno tibalina ekirungi omusajja omukulu ow'ekiwalaata waali mu house tinze nyinza obutaagala nnyo kuwandowooza enkwereru ne Muhoozi ga bukuubagano bye balina olw'ensonga nze manya ate kabaka wa byonna Museveni kwe gaye kyenasinga omulabako nti omusajja asobola okusanga parties ezaawukanye nemba kwegamunaatera otuuka okwetta n'abakkiriza ne mukutambulira mu kikapu kimu kwegaze nkimanyi kwe gasagala kigendawo naye nkimanyi Museveni ajja zikkakkanya entalo za lumba era wembadde ngamba naye nyiza okwogera ku kyebweru nti naggambako nti nze sirina buzibu na ggwanga lyaffe kugenda kutabaala mu mawanga malala olw'ensonga ez'enjawulo naye ekibuzo kirina kubeera why and how lwaki era tutya oba tukwatagana nti nze nyinza okulowooza nti ye bw'agamba ku nsi nga Sudan kituufu erina ebizibu byayo Congo erina ebizibu whereby nti abamu nga ffe tulina enzikiriza egamba nti omulirwano gwokya bbiri a peaceful neighbor is a peaceful you oba tukwatagana tikiyinza okuba nga oba oli awo kyangu okuba nga singa neighbor nga Congo oba Sudan aba n'ebizibu
kyangu gwe okufuna ebizibu ate naawe bikulumba nga tugeze ba refugee obamanyi banoonya bye baddukira ti mu mbeera emu ebeera weba oluusi oyinza okuba weetaaga okugenda okubaako gy'otereeza abamu baddeyo gye babeera naye ngamba nti oba olyawo mu sudaani emundu bwe zinaasukka ogigasa ku sudaani y'ebiseera ebikadde kyabanga kyantu kyayangwiranga abantu okujjanga eno n'amamu ne bakola bye baagala ne babba ne baddayo ne Congo jjukira so kati nze nalirowoozezza nti si kibi era nze sikigaanangako Uganda kutunuuliza lutabaalo mu ggwanga lyonna eritwetoolodde naye nsigala mbuuza tutya era lwaki so kati nze nendowooza nti General Muhoozi ono yeetaaga just kyebatyoka bagiyita amini fefe no mukomito tukiyita kaliya guide wa counseling kaŋŋambe naye kati bwe simanyi mu magye bye bakiyita nedda mwana tu okuyiga tekuyinte kukola ki kyova olaba tugambye nedda ate mwana tuze kaŋŋambe kansa ekintu bwe kiti si buli mwana lwazza omusango nti lwobonereza kituufu ate mwana wazza omusango tutamutte mbuuza bubuuza fiiki omwana wazza omusango tutamutusibako lwampaka nedda simukusibako lwampaka era nsaagala olowooze nti actually kyenjagala kansa asooka ategeere nti Uganda ng'eneebeera mu mirembe njagala tulowooze lwakuba tuyinza okukyogera kye bayita peaceful transfer of power oba peaceful transition nti bwe tubanga ebintu emu tunaabitereeza tusooke tuggyemu kye bayita okusonga mu muntu oba obusungu mu bintu ebyenjawulo nti gwe newoona weyagala Muhoozi okumugjawo tugezaasobezza ate kyetaaga kujjayo luga oba mukwata matayi kati gwe vaawo naye gwe twongerako ye CDF kituufu ye CDF era sikiwaka era naye abyogera akimanyi CDF gwe kyogaa ye mwana muto okusoma lwaki olowooza nti yeetaaga counseling kati nze ngambye muffe tukiyita counseling naye mubali bali bantandaalo kafuna information eno nedda si information njala mubuuza ekibuuzo singa abadde let's say nga General mulala si Muhoozi nga yatweetinga bwati treatment era senga General Sejjusa because ntwalabako Sejjusa wano ngali ku radio ku CBS nayogera ebigambo obulyo byatwalibwa nti si byama owamagye talina byogera nasibwa emyaka 9 Muhoozi has been treating this nonsense for almost okuva n'emyaka 2 nga tewana kumufuula CDF nga tweeting eyo treatment yandibadde yemu singa abaddewo General mulala katugeze kale lweru ya tweetings ekyo treatment yandibadde yemu kati nyinza obutamanya treatment yalibadde ekyo naye kyenjagala okukyeninga kyeŋŋamba honorable kwiza kyeninga kyensiga kyakwega kyabaategeera kiri nti oli ensonga gye yakoze yeetaaga okuteekebwa mu kifo kyeggali nti eno ku local level tugiyise counseling mu level yaabwe ne bagiyita batya nti mu magye tulinayo institution tulinayo lecture room mwe basomera information about that information rasta nze naawe tuli muntu wa bulijjo bwe tuba tusoma nga tuteekebwateekebwa mu matendekero ag'enjawulo batuteerawo kye bayita code of conduct mwana wattu neeno mu bufumbo basenga baterawo code of conduct emiramwa ne principle kwe tutambulira kwe tutasobola kukola ki era bwe bamala ogikwasa bweti bagikwasa tonna bakukola kikutikirwabamamaje balina code of conduct agibulikinze ebbanga lyonna kubanga teyasoma kyekiri kyenagamba kenjagala otegeeza bannayuganda ne bapanelisiti bannange nti General Muhoozi lwakutumuttaddeko ebirowoozo naye General Muhoozi kagolokoozi aka General Museveni ne genocide era kiva mu General Muhoozi kyonna kiba kikiikirira bano ono akigambye bannayuganda mulongo kyabadde agamba kiri nti nze siwakanya yowa view nga bw'okisiiga oba nga bw'okireese oba CDF oba zaatya naye kyenjagala tutegeere nti bwe tuba tunasolovinya ensonga za Uganda tuyina basics ze tuyina okugoberera nga mpayo okubedda kikazimpedeko bw'abanga ye CDF nasose nenkugamba ensonga z'abajeno ziba z'abaki z'abajeno that was the first issue gwe kyongamba amagye gayina ensonga zaagwo amagye those are issues of generals live issues of the general with the generals kyekisooka then nga wogeffe tuli bantu ba wansi abantu ba bulijjo bino ebintu waliwo kyemmanya abalina obinyinyonyola mu house kantandikira Museveni live alone president ali mu house nti amagye gano galina abantu 10 abakiikirira agabakiikirira mu parliament amagye ga Museveni
tetuli wano kwebuuza bibuuzo weegala obuuza ekibuuzo bwekityo olyokotegeere nga mpunzika bwe nti deno nakitegeere nga bwagaye nti begabaga abantu nkugambye waliyo abakiise 10 abajja mu palamenti y'abantu si bwengambye then kati gwe kikyombuzi then kyeŋŋamba ono bw'aba wuliriza kiri bwe kiti iffe betugamba nti ffe tuli bantu batulonda ebibuuzo bye aba mp babibuuze abo on behalf of ffe bagambye abantu baani kambuuzeemu ekibuuzo tebayita minister najja from the cabinet n'abaako ebibuuzo byannyonnyola kyembuuza who is there to represent Majemu House then kati kuŋŋamba otya mumulemeddwa then house namwe muveewo my view is nze omuntu wa bulijjo tosobola kunkaka kukola kyesisobola nze kyensobola okukola ku answer those questions zengambye ez'amagye ye mp omulonde atula naabo bamanyi nti bakiise baddala then gwe nobuuza abamagye bo boogera ki ku nsonga eri Niniga my view is ensonga zaba general. Era our concern yali badde ku kiri kyakolebwa eruwanga. Ne yanzege otukiriza kalike omukulu ke yayogedde. Ndi twali itaano. Aneda seo tuli ku nsonga y'amagye. Yanzege muzikeze mulemu katono. Tugenda kuba tukomawo n'ensonga y'okulaba Uganda. Ensonga y'ezzike. Sebo kano kankagambe model